Oluwalero abakulembeze ba masomera genja ulo abasomesa kosa nabayizi bakunganide ku muzikiti ogwa Kampala mukadde okwetaba mu kufulumya kwebigezo ebyobuyisiramu ebyekibiina ky'omusanvu ebyatulibwa abayizi abasoba mu 14 mu mwaka gwa 2022 era ng'omugenyi omukulu abadde omumyuka wa mufti wa Uganda owokubiri Sheikh Ali Waiswa. The IPL report under the Department of Education on behalf of Uganda Muslim Supreme Council takes this opportunity to officially release the 55th IPL results for the year 2022. Ebyavudde mu bigezo bisomeddwa Sheikh Ismail Kazibwe nga ye muwandiisi w'ekitongole ekitwala ebibuzo by'Obuyisiraamu eby'ekibiina eky'omusanvu era nga wano asomye agamu ku masomero aganywedde mu ganna aga kendo. In first grade, the subject of Tarbiyah was ranked number one with an average of 70%. Sheikh Ali Waiswa bwabadde ayogerako gye bali yebaziza abasomesa ko ne bannannyini masomero olw'okukola obukubirire okulaba nga basomesa abayize eddiini yaabwe ate ne bayita bulungi. Njagala okwebaza abakulu b'amasomero abali wano n'abo abatali wano olw'omulimu omulungi gwe mukozi. Tubeebaza era tusaba Omukama Allah subhanahu wa ta'ala ababeererewo mu mbeera zammwe. N'olwekyo neebaza nnyo abaana baffe abalungi abasomedde mu masomero gano ate ne mutukolera ne results zino ennungi ennyo ze batusomedde wano olunaku lwaleero. Wabula ono asinzidde wano n'akubiriza Abayisiraamu okuweereranga abaana baabwe n'okubeeranga ab'obuvunaanyizibwa eri amabuggya gaabwe. N'olwekyo tukuba omulanga abantu naddala bino eby'education babijjemu omuzannyo. Education is education. Basiraamu mutwale obuvunaanyizibwa bwammwe. Toyinza kuba musiraamu mutuufu ng'obuvunaanyizibwa bw'omumaka ago obulekeredde. Tubeere ba buvunaanyizibwa nnyo eri ezzadde lyaffe. Bo abamu ku basomesa n'abayizi ababadde abasanyufu eby'ensuso baliko bye boogedde. Abaana bakoze bulungi mashallah. Mu Uganda yonna twafunye ekifo kya kusatu ate mu Kampala twakutte kifo ekisooka nga bulijjo. Nebaza mama wange nebaza baganda bange. Nkozesezza okubeera ng'abaana baffe be twatuuza bakoze bulungi nnyo era twebaza abazadde abasupporting essomero lya Munira Junior School. Bungi kuba Allah yansobozesezza n'asobozesa abasomesa bange okubanga bantuusizza ku kino n'asobozesa bazadde bange kubanga bampeeredde okutuuka wano. Ngate nze director wa Sauda Primary, Sauda Mutungo ni Sauda Ikasokoso. Alhamdulillah, Sauda tukoze bulungi, abaana baffe bonna baakola bafunye first grade. Era mu Kampala yonna tubadde baakutaano. I feel very nice. For passing my PL. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulu.